Mama, ensongo zuri debulunji nyo. Isi maumulavi, to umulavye? Umulavye. Temumulavye wano? Ensongo anziraba nchi isi maeja nanu ni umwana wangu. Ngagena kumuwelela kusoma. Wamumu wanga mchala, wamueta kumuwelela. Banangi. Chenjo gira nchikakasa. Ateni chimanyi. Isi manamu umwana. Ngagena kumuwelela. Bala mtu useka. Bala mfulaji. Mwari mwenda gano yoku zala. Yisima mumu gambano, yachare uwo. Yisima yachare wangi. Yachare wonga achade kurati. Kwaana biyari mudiru yoku zala. Ngarese bintu, kujia kunda bako. Chikazashi, yogira amazi. Mama, wemani ya kaza, ya kazaachi. Mwachi mwamita muwe fulati ndori mkanda wa yisima. Nyabo, nyenda mpola. Nosonga mu. Hey, mchala. Nse wemba mwatu alomwana wanga mgenze kumuwe lila. Nemuta muwe lila. Atine mfuro mkozi. Mwari mwagala nkoli nchi. Mbuza. Mwari mwagala. Yachala yakuwe bintu yakuwa byachi. Bajja kuchala kundaba. Ebintu yakuwa byachi. Yajja kuchala kujja kundaba. Ebintu nakuwa. Kama wajjatya nebintu. Ngalwachi sajja nabyo. Ngalwachi sajja nabyo. Kazi gowe kaza. Ngane kaza ntia, ne kaza ntia. Buli chimu chimanyi chimanyi iki. Chike manyi. Obusungu manyo inabunji. Chike manyi. Soko kakane. Soko kakane. Tonsoza. Yokuru maka kaga. Soko kakane. Temwaze kunde kani la muri de. Anche bintu bye mumbuza je binchi ankala nyo bongo. Wewe ankala nyo. Ola dosingo busungu. Ye kaza kaza. Sina we ne kaliza na. Chimanyi oli munsobi ne ewe. Osingo okubira musungu wavu. Mwe mumbuza. Byemba damu, byemba damu. Katuwe kandula. Kakati. Uye amsika mwabitegera bena ubitegede bena bena. Akasana bekaita. Chakala wete gerezono mama, kuruji nyo. Mbiraba. Gwensi ngo kwete gerezano. Wakoma u. Bwokoma u wa sango mwala akankana. Zina mbuzu wa dechi. Wamanye chamu kankanya. Ujo. Sina shimaya. Wame isi mayakuda mochi. Yangamba ya gagenda kwa wawo. Nina siga nevu za kati kugenda ke wawo chimu kankanya. Ya kankani nadidala. Na huku watemi tuwalo kumi. Ninjimu waji. Uyo wete gire gulame. Olabe biyadu. Isma yali ayagala mwana anti.
Ile ya gala mwana, ze samu zaalira. Omwana wa mwe mwe bakako. Wa mwe yu sima mwe bakako. Na mwe yu genda kusoma. Okakasa wa mwe yu sima mwe bakako. Na mwe yu genda kusoma. Mwenge ineyo ikangabiriza. Ne ikangabiriza achi mwemanga na wawo inabawo omwana wange. Kujia kusoma. Nali mchamuchi. Ngo wado omwana okujia kusoma wachi ya leta. Neda. Mama tugende mpola manyobu kambebuji. Tugende mpola. Wakiriza na wawo kusente. Na mwa sente. Eyari basaraba kule. Niyo chitegede. Chitegede. Chari wuzi. Chitara. Yoyo msaji yao. Bawa. Katimbuzo echibuzo. Wachi. Yisi matuko kusibulo omwana. Wachi ya gamba kamweke. Ajaisa. Ono mwano mwenye dinamiki wa. Tate kwa kubinda ya kama mwenye. Mwenye chita kila chukukukukukukua chukukua chukukua chukukua. Kubina mamungwari kutinazi kwa mwenye wa kwenye tukia utala. Mwenye kireko. Mwenye mutuwari. Mpuse yoko. Alayoko bewa kwa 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 Engeje ya kankana, bani banti alaika amuradirwa demu. Naga haka amwelekeleko, amutuse, yomukutu ukewayo. Ahini bata demu basulayo. Sina wakenda wala. Uyo, wateka abudishimu, ni musala umano mwano mkoreche. Tuwa. Ninebu uze chivuzo. Umano mkuru emiake ejo. Kale siganye isima alibadala govuna nizi. Na hii isimu tuko kankanyo no mwana ya lama zomu kolashi. Omusobi yako. Kuwanga mwana muto. Uyo ya musobi yako. Kuyo kusara wa mkoleshi. Hamwetu walide. Nakati nina kubanga. Ntuwete keteke. Kwerongo sefo burundi. Maruku tuwaleli mami. Mwana kata kambuwele kete. Ate mtuwaleke wako. Kishina usi. Chiche si chiwa. Uchulida. Amwe tu walide. Ngabu uchulida. Na ye. Mbiba genda. Omulama kwa isiba. Teguali kwa kuchara kukewaka. Yanya ala wete kereze vino. Kando sige makako. We wanga use. Ni kwa hende siti nezimu wanga. Era batu uka. Batu uka. Burunji nyo. Mbiba tuka. Yes, my love would do a hunger, my interest. Go, my yard, say, Mona Band. Yeah, name, my yard to tell you. Yard yard, they say, much are away. We are talking about Mamma, is my grandma. Is my young man, your man, I have a lamb's alibi. Aveo, what do you have? Fanny, Nasan, so Kulava. Fanny, Davidawa. Fanny, Nasan, so Kulava. Fanny, Davidawa. Fanny, Calibum, you. Ani la de sebo. Eh. Osi yo cha se. Ya tuli se. Eh, wana want to go and live. Era de la kuma. Osi yo cha. Sana, ge mukulika amaku. Amaku otuka ise. Mole si bati abeka. We bati yo. Ha balunji. Balunji okamara. Ya. Balunji. Banange. Bane mukulika amaku. Toka ise. Mwe bale kujja. Eh, tuze tuzakubanguza akole. La moli yo cha mwana wange. Oli bulungi. Hey, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the Oli luto? Kali luto. Hey. Na hichi tuwaga. Banna. Ontie mudo mutima. Njagala afunuru luto. Njagala afunuru luto. Hmm. Hii.
ate kijja kitya kyo oyagala afuna olubuto ama mwana akyali mwana muto ono mukazi wange mukazi wo bulijjo lahuma mukazi wo lahuma ngenda kijja njagala kiki mwana oyagala mwana ono mwana abadde akyali mwana muto nawe kadebeho ono muntu mukuru ate kimpya kinkutudde Ato genze? Kale kankulinde. Lamu. Umisajja na awo. Ndodo wekanga. Ndozo teka. Neka angabili zaachi. Neka tundi. Kwa gambi ya mwana mkuru. Kwa gambi ya mwana mkuru. Yale ya gala kuzala mwana. Mwana mkuru. Yee mwana mkuru. O mwana ya miaka kumineta na zaarati. Kwa mzala ole kuma nyenti mwana. Si mwana wa miaka. Si mwana mkuru. Oyo mwana mkuru bwo. Oyo mwana wa miaka 15 oyo. Mwana mkuru za nyina mzala nze mmanyi mwana. Oyo mwana mkuru oyo. Mkuru. 15 na mkuru. O mwana mkuru. Okimanyi nti Yesima. Okumanya mkazi kwa yagala esente. Ando mwana atunda mutunde. Yesima bwatuuka yasaba ensonga z'olubuto. Tewasoka gana. Tewasoka gana. Nali ngani? Tewasoka gana. Na gana. Katilinda ko. Bwoba wa gana. Isi mwana mwaka kansije. Wechoche. Si sukari. Sukari. Vivi. Sukari. Buunga bichi. Una mzalia. Hey, dad. Ino yes. Pane, ngansa niso kula ba. Hii, ya. Avula mkama katona. Neyanza, neyanza, ege. Pane, mwe wale kwetika. Hey, mama nyago. Pane, ndavira watata. Teka. Teka, wano, teka, teka. Bane mwe bali kwetika. Bane yanza ne yanze. Na yange embera. Embera. Tujiteja kweyo. Nange nondi kuno kalo kuno. Nen kakumi. Kati bandi kati ndi miaka abiri. Miaka abiri. Eh ndi kalo kuno kakuma. Kakati. Bisi tulese. Mwana ono. Si mwana wabula mchala wange. Yandese kutikova. Bane mwe bali kwetika. Naye. Kyensaba. Kamba sabiri. Musobola kubera obulungi tutekwa kubera buli omwa kumemu ne bulungi lakuma omusajja bibeke ebyo bibirekera kuma bireke ebyo bibeko bibeko omusajja andeche ebintu tubirabye andeche ebintu ayine kuli yamba yo yamba ku sente mitwalo 10 yajimpa ulije omusajja andeche ebintu omusajja muleke kendo ofunde omusajja obere mbasalira kubera bulungi Mama, fizi tukubuzi zao. Badine ingenda kutabula kakachai, kuleta kakachai. Kutuwa kukangu tuzimbu wangu. Nenge chitulese kukutikira kuwebye. Neba nange insanyuse, banange insanyuse. Banange insanyuse, banange mwebali nyumwebali da. Abula mkama katonda abankumile. Bwabi kwa sabazi za koti. Ila ngo mtu wagenze wawe uomu. Neba za kubanga nze, ndi mkazi munaku, nina kulira kumwana wange. Mwana wewe mtu wewe miaka kumile. Mwana mkuru woyo golaba. Era nali nina kulira ku mwana wange oyo neza rifo okwekaza kwati sikwekaza nze ndi mukazi mukuru embanjogere ekintu ekinyuma ku mutima gwange nali manyaba omwana oli mwana mukuru ate nali nina kulira ku mwana wange nali manyaba kadde baliwo okulunga myansi oyaliwo aliwo kuchamya buchamya sikulunga waliwo kuchamya n'okulunga mya naye nali nina okuchamya nze nali nina kulira kukulira ku mwana wange naye uyo omwana gwena mu nju siki Simu kozi mujao. Rahma. Mwana ange rahma kino nkusibirira nkusibirira entanda rahma. Eni entanda je nkusibirira ye kuwanguza mu bufumbo jokola ki? Jogenda okubeera. Rahma msajja tebamukuba mugongo. Rahma. Toddanga ono todda ku msajja nomwogerera kino nomwogerera kiri. Omusajja tebamwogerera bigambo bingi. Tolira. Njagala obeere mu bufumbo. Ngotebenkeddeyo mirembe. Omusajja tebamukuba mugongo lakuma, omusajja tebamuvuma, omusajja tebamuddamu. Era obanga omusajja bawo ngazina akugamba ekintu. Fukamira!
omukazi afukamirira omusajja n'amugamba bulungi ekigambo kyamukolera ki kyamugambye lahuma njagala okwate bulungi obufumbo bwo tokubanga bawa omugongo owulya mwana wange eyo entanda gye nkusibirira kusibirira entanda lahuma mwana wange kusibirira entanda saagala obeera awo odde mu kino odde mu kiri omusajja akugambe ogende mu masimu g'omusajja ogatinkuule omusajja muwe ekitiibwa omusajja muwe ekitiibwa ndooza nti walaba nga wamutaata wo amuwe ekitiibwa njagala owe omusajja ekitiibwa owe omusajja ekitiibwa akomewo omufumbire kakyayi akomewo omujjulire akamera alyeko kubanga egyayise okudda gy'oli olaba otya mwana wange nkusibirira entanda eyo ejja okukola ki ejja okukuweesa emirembe muki mu bufumbo owulidde mwana wange eyo entanda gye nkusibiridde mwana wange obudde bubutuiseeko taata katukolaki katugende tugende tubeere bulungi bannange mwebale kujja kundabako naye neeyanziza ate mundese ndi musanyufu naye kambalinyiremu kukaawo kukasaayi kambawerekereko awo bannange neeyanziza munnange tulina okulabirirawo ate bwekitalabyewo tunaakolaki tulina okulabirirawo n'olulala mugende okudda ate nga wakyusa okusingako na wano bannange kambawerekereko wano kati bannange byange bino byonna maama nga banneetikkidde abaana nga banneetikkidde banne kino sikirabanga ndooza otegedde abantu bwewangana nabo nkola nesente zange wakanyagakolaayagala kuzimuwa yali takola nga nzemujja wa yali takola nze nayinna omusasula yali takola naye maama tondye yali takola tondye omwana wange yali akola mu maka gamwe mwali mumusasula ki yalina okunsasulwa Debiti. Ebyo bibaleeta. Bali bamusasula sente mmeka. Okimanyi kyo kyokola kyammenyi bw'amateeka. Ono mwana bya 15. Anti omwana wange nze mukulu. Ngenda kusiba. Yeetaaga kusiba n'obusuza busule. Nze omwana wange mukulu. Nze nga nze amuzaala. Nkimanyi gwe manyi obulimi bw'omwana. Sukaali. Omanyi omwana omukulu w'abeera. Sukaali. Tobumanyi oyinza otya okukola. N'akawunga obuwunga kakubisa enduulu. Era ono yawa muwala we garanti nti agenda afuna olubuto nengera omukazi omukulu wasanyukire maama bwemba nabusanyukira mbusanyukire nze nkugambe nali mukazi munaku nali nina okunoonya ekyokulya ku mwana wange bwe mwakozesanga naye nga lowadde omwana akozesa mukozese obwalimatwala kusoma ne basalawo okugenda okumukozesa omuntu gwatunzemu n'ebyokulya wano kati nali nina kukola ki nawe ndeka nali nina kukola ki nali nina kukola ki nkugambye ndi mukazi munaku nina okulya ku mwana wange nandi ze nkugulidde weegendereze ntagula ebintu ekyaso bwewasiibula baalagawa omwana yasigala okakasa yasigala kuolwo ye bannange lwaki mumpozesa ati wakola bikyamu lwakikozesa niwa mwana wange bebasiibula ewaka baabo baamala bulungi nyo olukimu kiwedde basiibula bwebasiibula wakanya kuba simu mbadde wano nga mpooza nenga mbona yawerekedde omwana omukozi nga tadda neeraliikiridde kuliiza esikulaba naawe hani naye lwekiba kyalira osobola okufuna entambula n'okomawo niyinza obwedda tokomawo komawo emoto n'ofuna akapiki kasobola okutuusa namukubira esimu bakomawo teyakomawo yangamba asaamanga kunyemu kanjagala bakatambyako
Awe bacha mola bawo. Yo lodge. Ba sura mulojo chiro chiramba. Nenga mwana chigo baswa mulojo me 18. Wali ayagala agenda asule wa mmakage. Muyali agenda okusula. Ni mama okwekaza kono kuna kuva muti. Lwachi wekazo tuka kwecho. Ere bali balina kusula mulojo kumanga oli mchi. Oli bawo. Bawo. Wali ayagala asule mmakagono. Katobida wekazanza mwana na mtu alavi chichi. Ne bamukaka simanga bichi ne bamukoza. Munange no wandi nesonyiye bangu ngokuba nzenyagala kutegeza bamanga nje kumwana wange mbani nakulya kumwana wange ate gwe mwenyini mwenyini gwe kozisanga omwana wange lwaki wakozisanga omwana yinga tomsasula ebintu bili byovunana mbwe ebintu byange babileta nali nino kubifuna lwansonga bintu shinno kubanga mwakozisanga omwana wange nga temusasula sente ze okimanyi omwana bamusula mulogi naye kubambula oli mukulekano yogera kino yogera kiri do you know that omwana bamukozesa Ochiwa budebo. Baam kuzisa lwansonga. Kubanga isima yajja wanonga. Oli musanyufu nnyo. Isima yajja wanonga ngamba omwana ayagala akole ki? Ayagala amuzaalire. Kuwazalira 15. Kuwazalira. So mwana wange mukulu. Kuwazalira 15. Omukulu aba. Nze mbagambye mwana wange mukulu. Nze mbagambye. O 15. Kazala mwana. Atagwe sebo. Tomanyi mbera za abana. Tonyingira. Ah ah. Togezano nyingira. Ah ah. Ngwabamanye byo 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 mwana wange mukuru togezano nyingira nze mbagambye mwana wange mukuru togezano nyingira nze mbagambye mwana wange mukuru terera wetegereza ngwe namukurekana nze mbagambye mwana wange mukuru oluva nyuma bako mawo ubaka loyaniriza nobane byo kulya irambaniza ngo waniza abantu bava mu lodge bakulimirimbe nga jamu jamu ala kutede mu kyalo mukurike Je suis venu ici. Ade mama nkutidde olimpo wano mulimu musubula mu sente omwana bali mukumuzimu yuzayuza wali ayagala nkole ntya oli yajana ngamba ayagala kuzala ayagala mwana wanga amzale mu mwana wali ayagala nkole ntya nango omwana wange nange namuwayo nimuwayo nenda kusiba nzo mwana wange mukulu njako mwana wange namuwayo nyabo bobo njeje njeje mbyampola nkugambye bobo njeje bobo njeje njeje mbyampola Mana. Muleke mundekere. Mundekere. Tuli bantu bakulu. Lacha ani kwa jejembia. Ani kwa jejembia. Tubikoze. Ani kwa jejembia. Mukakane. Sina bikabwenzika kanilango na jejembia. Mukakane. Mukakane. Lacha njejembia. Mukakane. Na iba kwa lomwana ngo bilo kumukozesa. Mama fena abado no tuzala sichecho. Bashitompa dogule togera ganye. Tumalize ensonga zino. Ndite police. Nze nkugambye mwana wange mukuru. Owoleka polisi wakolotenze kwa mwana wange mukuru. Waita akasira katono nnyo. Owulira mwali ku shed. Uyo mwana yabogera ku shed. Nimubuze ki? Ojopa kunkana. Weregereza omwana gwa wayo. Ojopa kunkana obuuza kya badomanti yakunyega. Obuza munda. Oyita isima. She. She chikuru. Tonaona. Na hiyo waona.
Babu, omusajja omugamba Luto, gwe kennyini omugamba mugende mu ddwaliro. Nagaana, nampoleza simanya nga tugendeko ewaffe, ewaabwe biki biki. Ye simu omanyi lwaki yagaana? Naye omanyi nti omwana afunye ali lubuto. Ono awula omukozi ali lubuto. Ali lubuto. Nze embeera gye ndaba yayisaamu alika ali lubuto kye ndabye. Atali musawo omwana omumanyi otya nti ali lubuto. Omanyi lwaki yagaana? Enfunda zonna ezibaddewo okuvera ddala mu loogi n'ewaka bwewali ogenze wa chairman yajjanga amukozesa. Kuluto walutegedde otya gwe atali musawo? Nze ku mbeera gye ndaba yeeyisaamu. N'omwana abeera wano ewafaako. Luto olwo. Tumutwale mu ddwaliro okukakasa oba ali lubuto bamukebere. Ate kiyinidde. Ekyo tekimwetagisa kumutwala mu kino mu ddwaliro kubanga ayinza okuba nga lwadde bulakulibuuza munsujja. Gw'olabidde kabonero ki? Nze nsinza ku mbeera ze n'okusesema simuka. Ogw'omusujja naawe. Ogw'omusujja si lubuto. Ekyangu ennyo tumutwale mu ddwaliro bamukebere tuzuule amazima. Kati kyendabye okimanyi okuddira omwana ono tusimusitula ekyomutwala eri muzadde we. Muzadde we ayinza okubeeraku amagezi ga musali ag'omulundi ogudya naye ffe tusobola kumuweebwako magezi nga si ffe tukoze ekyo. Yasinna kumanya kifo eri awo nti alina obulwadde bwe bwakola bwalwala obulala nga si bwebuyambute. Naye ekyokumutwala mutwala si tekitwala budde bwangu. Ekyo kituufu. Natuuka tumuzze eri tuyambagane bana bamutwala mu ddwaliro tuyambaganire eri ewa maama we so si ffe. Ate lwaki? Kuba ebyo byonna ndala byakupalapala nnyo ekisinga kumutwala mu ddwaliro bamukebere. Tugende tugende eri nga tumaziwayo okukolako kye tukoze. Omwana adde eri tekyendabye. Kubanga abaana babeera n'ebigalanga nga biva eri ku ewaabwe. Tutegwa kumuzza eri zitompakanye omwana adde eri ewange ewa maama. Okusobola ebintu ebyo tujja bisobola. Yisima yali akitegedde nti omwana ali lubuto lwe. Ndowooza otegedde kati. Yali akitegedde nti omwana ali lubuto lwe. Kyekyakugana omutwala mu ddwaliro. Nawoza bigalanga, sinanga bigalanga. Wali oyagala akugambye ati akugambe. Tosse toyogera nawo. Bannange. Ne mundasse laptop yange. Yali oyagala amugambe ati. Mukadde. Mukadde. Mukadde njako kuba engumi ya bwerere. Nze temunkanga yali oyagala wali oyagala amugambe ati. Mukadde mukadde mukadde. Eno kompyuta manye bbeeyi yaayo. Nataki manyi. Omanye. Obulire sanyukira wu. Omanye gundi. Busukali. Wali oyagala amugambe ati. Wali oyagala amugambe ati. Mukadde. Wali oyagala amugambe ati. Kya busukali otasobola okumanya ebbeeyi yaako. Mukadde. Mukadde ebbeeyi ya kompyuta eno ogimanyi? Lwaki osumbuwa? Kakati. Yisima yapakunkana mangu.
Na kugamba mtu wale mwane wa? Wa mama we. Ile na gamba agende lako. Na agende lako. Wale yagala mbade nga chisima yaja na mnuna waka. Wale yagala mwana anga kome uyeka. Chisima lime kumuleta. Chisima yagala kukukua. Sisa wala kusirika. Na katini kwe kati. Mkadeka mbale. Kwa ngoli mwana wangi. Mwene. Mkadeka mbale. Obadde mulabe mulungi nnyo webale nnyo byolabyeko birabye ensisi nnyangu gojje mukyalo yagala odde mukyalo abasajja babasiima koddi abasajja tebasiima gaana wange abasajja tebasiima nga bw'okiwulira aba n'omuntu w'ebbeeyi n'omutono bikuga bikusobera ku basajja enkola yabwe y'ebintu anyway mu birabye ensonga z'omukulu taata w'awaka Mwami isima, anda ya sacha. Sili ya tebapo wa game. Na ye, biyakola, katusubile tebina mwe chukida. Tujia kumina kuro mkaga. I mean kuro kusatula wikeja. Tulabe, jebina kugwela. Mze wa semani. Kwa zendiga wikilifisali, ni team yonesi gadia lifestyle. Kukutekia tekida mchumchola.